o mchala nachijoba yebama wanga akulachi anzara nze last boni wa mama mabantu bakilabuze ko mwasuse mutya mwenna abatulaba webaza abantu yambiye ko mama kubanga ekibuga Kampala okukisindika mu muntu jyotayina muntu anywedde neno labanga omwana avuga benzi kati ngera akweyagaza waliwo abantu abakoze batya abantu yambiye ko mbona abayimiridde wo kubera innocent mukama abampeera omukisa suna beni mukwano gwange yanjokedde ko nakawungezi keggulu suna beni godi mukwano gwange amis kigundu webale okubeerawo ngokubeera innocent ne president Museveni ate oyo ye simanyi kiki kyensobola kumugamba kubanga ye mukama yamanyi President Museveni kyemmusabira atwongere yombo okusinziira ku byonna byankoledde byonna ebirungi mukama yabazaawo kubanze sirina kyensobola kukuwa olunaku lwe nazaalibwa taata wange lwe yafa zaali naku somweza 26 December 92 nensigaza maama mukyala nakijoba era mula mwogerako kwezija mu kibuga President Museveni nga yamperedde jukira bwe nava wano wenyimiridde kati nengende rutunku maama era kyali kirowoozo kye kuba bwe namala P7 baali batuwadde ne sponsorship eyo ku St. Charles lwange ye wakiso maama naga nti omwana wange njagala mutu ala mu tekiniko kyali kyanjawulo by then kubanga twali tumanyi nti abantu abatwalibwa mu tekiniko baabantu nga tebakoze bulungi baalemereddwa maama n'agamba ensonga nagiwulira naye nga sijagala n'agamba omwana olwo namuza kitaawule yafa singa mutwala mu sekondale nenfa ngaali mu siniya 3 anaaba kikyayize maama ng'anoonyanoonyaawo ng'agwa ku muvubuka bamuyita Wasswa Nyanzi nga bantwala esemba bule omubusungu 27 munaku gyotalabanga nako bane tomanyi naku gyenawula nga kojja sebito santwala erutunku ne maama maama bwagenda akomekereza ojja kusoma baaba tojja kulema ojja kusoma genda olonde kosi gyoyagala bw'oli ku lyeyongera byokola ki byoyagala nengende erutunku mukama nampa chansi mukola akola emikwano omuntu omwakkano okuwakkano muyambagana gyensanga Victor Wamala so kati aliawo Makerere Victor Photographe ne Africa Muyomba okutuuka nga ssebo yekisozi omanyi ssebo okwendanga essomero lya Museveni era nga Museveni kumpi buli myezi ng'esatu ajja ekisozi ku faamu sifunye sponsorship naye ng'abantu nabagamba nze ngenda kukola ku Simba naye buli omu ng'amanyi ndi mulalu bwe nafuna sponsorship ne nninnya olubuga so nkulaga Katonda gy'akoze atya gyanzije katosobola kulowooza ate nze njagala lamba we disclaimer abantu baganze tonkwate ku maama nze maama wange oba omuvuma ki gwoba omuze wompite mbizi ne maama abaki we mbizi ezaala ki mbizi oba embuzi ezaala mbuzi gwoba otuwemula tosobola kutulemesa kutuukiriza bye tulina kukola kubanga ekyalo kino kwendi okukivaako n'ofuuka omuntu w'obuvunaanyizibwa gye mutulabira eyo si kigambo kyangu abeera Katonda ze haamu nali simumanyi Museveni namuwuliranga buwulizi maama ng'ampulira amuwagira ate nonzeka simuwagira neno maama bwaŋŋamba mwana wange ojja kukakkana Fenu sema wole kutisamu kutesa nga tutama na kutesa ni wemu na chi. So, first of all, mama wange yabadde kochi wange mbi obufuzi. Kubanga ebintu ebisinga mula njogera na ula mama abiyogeredda nga sina wagirani, President Museveni. Na katinyizo kwa simu wange sina cha kukulachi. Haringina mukulachi. Tewali. Osambe fumu. Kolima osambe fumu. Hii, katokere mwajamu mguli yao ubongo buku zindi. Osamba kufumu. So, katonda janzi je okuyita erutu nkwe yesemba wole kisozi. Nenfuna sponsorship ya President Museveni, nensoma emyaka ebiri erutunku, neneyongerayo emyaka ebiri kuwumukaati, nengende endejje nensoma, abatuyambyeko mu State House mwebale, haamu kigundu nkwebaliza ddala munnange webale. Abantu ba Radio Simba, okuva ku Mulangira Ndawusi, Bazonto, Mandevu, Kolinizi, Fulani ya Radio Simba mwenna. Pastor Bujingo, omuntu yasooka maama okumpa akasente, okajjukira bulungi nga nakava mu ssomero. Pastor Bujingo, nga mpa ssente. Pastor Bujingo, webale. Musumba Sala Mikisa. Musumba Sala, Voso Giruga, Pastor Asha, Pastor Victor, Voso Giruga yona, Victor Amala, ne Africa Miyomba, Mukadowe Rutunku, Mchala Lukonge, Pros, Mwebali Kunso Mesa, netujia kubadjo. Bane mama badjo, badjatu wa sente, badjo mula wakulia ambizie, badjatu wachi, sente, chali simurondo webali, mukibuga tewali muntu ayimirirawo yekka ne haamu ayina mikwano gye egimuwa kasente nga kaweddewo tewali muntu ata ne gavumenti yeewola oba ne gavumenti eyambibwako bemunywanyi gyayo so abantu mwenna abatuyambyeko bamedica talaga aba Nicholas oli bwerwa gwanga ababukedde mwenna ba Simon munene w'ekibuga Suna Ben tubogeddeko mbazira tona aba CBS Farida na Kaziwe tuva ku kyalo kimukulu
ne sendegeya ne walone ya sini waliyo nateke bivuluweka muri walira ye muganda wabwe so mwenna mwenna abatu yami kwa fani ziba febu ndabola nti yagala Dr. Alex Muhanji waliwo Sebakije Emmanuel comedy kalera omusoga mwene katonda finally mukama yebalo tutusa ne mama ebyobufuzi wote lugamba bavubuka ebyobufuzi Museveni bamuluwoze kugwa bingamba nga Museveni oyo abalumye emitwa abantu bawulirango obwongo obufa bafa bayeba bayina chakola kubanga gubogama nti onosambe kufumu gwolumwa kati yalinga fumu kati gubolisambako kati gwomanye kiddirira obulidde naye ate mirimu mama tetuyina mirimu emirimu egyengeri ki bano be bakutejja babye supermarket tebaba wa mulimu yenyini abadde mu supermarket si yakoleza olukwe olwabye supermarket abavubuka ba wano bonna babbi ate bwataba mubbi munyomi kyekibabuzizza emirimu abavubuka abaganda banyoma emirimu Bera gabana digulie muna yewana neyo yokayo kanza nasoma atagwa mulimo ngukola antia ninga tosanga owe mmange nunga ina diguli mukaga tokanga bamugamati yero lujjo lona alwera niyaba wano nyome milimo